Opeto. Sir. Opeto. Yes, sir. Yes, sir. Yes, Opeto. sir. Yes, customer. Sebo. Yes, boss. Opeto. Yes. Ebintu byotunda obijjawa? Problem si musazi. Ebintu byotunda obijjawa? Ati problem si. Lwaki otuwa ebintu ebyononese bino? Laba laba bikeki byewampadde. Musazi. Bikeki byayononese dda bino bino okumpa. Ekyo wamugula ndi musazi. This wamugula yesterday but one. Kati omuyina paka sawa zino. What about the problem? Keki mubi. Ate keke mubisi. Guno kwata. Kwata. Ah, musaza zibera na mpisi. Keke ono wamutwala ddi? Samutejjo. Kati okuva okuva jjo paka today. Eteeka wa wadduuka agamba once a good is sold you are not returnable. Opeto. Is this a bakery? Opeto. Ono bakery. Oba bakery oba si bakery ebintu byo bibi. Customer, customer siri bweru. Gwe tezibirina nsoni ku nsi eno obeere nga musaza batalina maka. Bwe ziba zisazeewo bakugule. Keeke wamutwala luli ne bamutereka nabera nagwawo ne tusubbula mulala. Up to now musaza keeke omulina. Keke kiwo wuyo mpa sente zange. Ani? Mpa sente zange. Sebo. Eh, This eh, is eh, Ibamama eh. Saka supermarket. Opeto ojja kumpa sente zange leero. Siri Ojja kumpa bino ebintu byo bitwale. Mpa sente zange. Customer. Customer. Siri- Opeto mpa sente zange. Ani siri bwe tebava waya. Tova waya. Let me show you the cake ono si mubi. Nze mukuba pexi bwe mumalawo. Nga bayongera sente mulala. Nze ninda wano okube pekisi. Ani Nze siri nkulinda bwe. okube pekisi. Mpa sente zange olyoke okube Olina pekisi kuba zo. na mpisa kuze. Kati keeke ono mufu. Omulaba. Ono mula ono mulamu ono. Ali- Ono ono mulamu ono. Kati siri bwe. Mpa sente zange. Musaza nze akunya enguumi. Mpa sente zange Opeto. Nze akunya enguumi. Opeto mpa sente zange. Sooka oleke tumale funa namba ya ambulance wano maye Opeto mpa sente zange. siri bweti Nesasudde. akasazi yensawo tumba tumba.